Atamatugo mawulire gantisa okuva mu nkambi ekibiina ekyanupu oluvannyuma te olw'okumutematema ejjambiya ali bubi era nga yaddusiddwa mu ddwaliro buli lukya obunkenke bweyongera mu kibiina kino era nga essaawa zino waliwo comrade atemoto essaawa zino atadde Bobi Wine mu nnaku comrade ono amanyiddwa nga nakitende latifa omukyalo ono abadde akolako emirimu gyanupu ng'ali bweru wa ggwanga naye yakomawo n'agenda ewuwe gy'abeera emubende okusobola okuba ng'ate akakalabiza ddala emirimu gye bwe yakomawo mu ggwanga erya Uganda naye ate mu mawulire agentiisa olunaku olw'eggulo ate mwatu yasobodde okuba nga ab'ekibiina ekya NRM okusinziira ate ku reports ezifuluma ku mukutu gwe nti bamulumbye bubi nnyo n'ebijambiya olwo ne bamutematema omuwala ono yatemeddwa nakitende latifa bamutemye bubi nnyo okukakana ng'abazirakisa bamuddusiza mu ddwaliro erimanyiddwa nga Aniba Hospital wali emubende naye nga embeera ye yabadde ekaabiza ddala amaziga essaawa zino tannatereera era nga akyali ku ndiri ndooza omanyi ebya mediko gondi ebigwanga erya Uganda byo tosobola kuba ng'ate mwetu ofuna buli obujjanjabi obutuufu naye nga ye bambi nakitende latifa embeera ye yeetagira ddala essaala bamuyisizaamu ejja mbiya ku mutwe ne mu bifo ebyenjawulo nga baagala okumaliriza obulamu bwe Katonda yazizza ebibye nti akyali mulamu naye yeetagira ddala essaala PROJOURN media osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno.